أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وإحسانه تتنزل الرحمات والبركات وبعبادته وطاعته وشكره تدوم النعم والخيرات وتنال الفضائل والمكرمات. نحمده سبحانه وتعالى حمد المؤمنين الصادقين ونشكره شكر العارفين المخلصين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. nsoose okutenda ku Allah jalla jalaaluhu n'amatenda amalungi. Tukakasiza wamu nammwe nti tewali kisinzibwa mu kusinza okutuufu okujjako okusinza Allah tabaraka wa taala. Tumusaba Allah ow'ekisa asse ebyengera okusaasira kwe n'emirembe bibeere ku w'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne ku bantu b'enjuye, ne ku abo bonna abaagoberera okulungamya kwe, n'abo abalijja bakugoberera okutuusira ddala ku lunaku lw'enkomerero. Baganda bange ne bannyinaze, okusooka ntwala omukisa guno okubayozaayoza olw'okufuna amagezi n'ebiseera ne mulaba nga okutuulako mu darusu eno kyetaagisa, ne mwerekereza byonna bye mwerekereza. Abalala mwasuze wano, abalala muva gye muvudde ne mujja ate ne muddayo. Nolwekyo njagala okutwala omukisa guno nga sinaba kubaako kyensomesa, okubeebaza n'okubasanyukirako n'okusaba Allah tabaraka wa taala abaweemu ebirungi fi duniya wal akhira. Era mu ngeri yemu njagala okutwala omukisa guno okwebaza baganda baffe bano abathuraya abatukoledde enteekateeka eno ennungi. Nabo tusaba Allah tabaraka wa taala abateekere ku minzaani y'emirimu gyabwe emirungi, abateekeremu empeera, era abasasulire awo webasuubirira naawe webatasuubirira. Luvannyuma lw'ebigambo ebyo, mawudhuu yaffe oba topiki yaffe ey'olwaleero eriko omulamu ogugamba nti attaqniyatu lhabitha salbiyatuha wa ijabiyatuha. attaqniyatu lhabitha salbiyatuha wa ijabiyatuha. Birungi ki ebiri mu modern technology era bibi ki ebimulimu? Oba mu kuvunula okulala oyinza okuvunula nti ebibi n'ebirungi ebiri mu modern technology. Etopiki yaffe olwaleero mu ddakiika zaffe zetulinawo, ebibi n'ebirungi ebiri mu modern technology. Abooluganda, nalabye nga omusomo guno mukulu era nga gumu ku misomo egyetaagisa mu kaseera kano, ate naddala mu myaka gyammwe gyegimu ku misomo egyetaagisa ennyo okubeera nga twejjukanya tulabe ebirungi ki na bibi ki ebiri mu modern technology. Okusookera ddala, Allah tabaraka wa taala bwe yali atutonda kututeeka mu bulamu buno obwensi, teyayagala kututulugunya. Buli kyonna ekituwa obulamu obulungi tusobole okumusinza yakituwa. Buli kyonna, buli mbeera yonna gyolaba nti esobola okuteerawo embeera ennungi osobole okutuuka ku kigendererwa ekyakutondesa ekyokusinza Allah tabaraka wa taala yakituwa.
nolwekyo natugabirira natuwa ebyengera bingi. Ebyengera Allah byeyatuwa bwetutandika okubimenya tetusobola kubimalayo, era nga bwe yagamba mu Qur'an nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ne butandika okumenya ebyengera Allah byazzakuwa, ebirungi Allah byazzakuwa, la tuhsuha, tosobola kubikomekkereza, la tuhsuha, tosobola kubimalayo, ate nga kyekyamazima, kubanga emirundi egisinga tulina ebyengera bingi Allah byazzatuwa, naye byetutalina byetutunuulira okusinga okutunuulira byatuwadde oba byetulina ngaebyengera. Tutera nnyo okutunuulira byetutalina oba ebikyali ewala naffe, naye nga bino byetulina byo tetubiraba ngaebyengera. Muntu tosobola kulaba kyengera kyaliiso nti kyengera, so nga kirina bingi byekikutuusaako, era singa Allah akikuggyako kirina bingi byekikuggyako. Ekyengera ky'omubiri gwo, wafi anfusikum afala tubsirun, Allah ekyengera kyatuwadde mu mubiri gwaffe, kubera nti body structure yo yonna bwogitunuulira yonna namba nga Allah bwe yatonda oli oba bwalina okutonda abantu nga naawe bwofaanana, toyinako walema, ate nga nayinako awalema naye alina ebiyungo byalina nga ate omulala tabirina. Wafi anfusikum, paka Allah bwe yaga nti wafi anfusikum afala tubsirun. Banange tugenda ku musomo naye nkyalina kyenzimba. Wafi anfusikum afala tubsirun, paka Allah bwe yatuuka okwebuuza okukubuulirira gwe nti nammwe mwennyini ng'abantu mu mibiri gyammwe munda wammwe mulina bye musobola okutunuulira ne musiima Allah. Naye aga nti afala tubsirun, abange temulaba, afala tubsirun, temulaba bulabi. Ebyengera bingi Allah byatuwadde, naye abantu abasinga obungi babireka era tebabyebaza era tebamanyira kumanya nti babirina. Mu byengera ebyo ebingi Allah tabaraka wa taala byazzatuwa mwe muli modern technology. Modern technology okusookera ddala ni'ima kyengera mu byengera Allah tabaraka wa taala byatuwadde mu bulamu bwaffe. Oyinza okuba tokirowoozangako ng'ekyengera, naye nga buli wowangalira wonna mu ntambula zo, mu mbeera zo zonna okozesa tekinologi, owangalira mu tekinologi, naye ngaolaba ngaekintu ekya bulijjo, naye nga kimu ku bintu ebirungi ebitafunwa ebirungi ebitali bya bulijjo Allah tabaraka wa taala byatuwadde mu bulamu bwaffe olw'okwagala okutulongooseza embeera y'obulamu, tusobole okweyagala ate n'okumusinza obulungi, tusobole okufuna emigaso mu duniya ate tusobole n'okufuna emigaso ku lunaku lw'enkomerero. Pointi esoose mu musomo gwaffe guno okugamba nti bibi ki tekinologi byaleese na birungi ki tekinologi byaleese. Okusooka njagadde okubalaga nti tekinologi ono Allah yamutuwanga ekyengera mu byengera byazzaatuwa ebingi byetasobola kumenya ne tubimalayo. Mu bimu ku ebyo ebyengera ye modern technology kati aliwo. Bwe tolaba Allah bwamutuwadde minal fadahiyat satellites, ensi yonna kati efunwa, muntu asobola okugifuna nga bwayagadde, naye nga ekireese ekyo modern technology. Tolaba Allah tabaraka wa taala bwamutuwadde, bwatwanguyiza obulamu, bwatuwadde ekyengera kino technology ekyengera, okumanya kyengera Allah akituwadde mu fields zonna. Tolaba wamuleese mu education, mu byensoma. Omuntu abeera wano Uganda ng'asomera London n'afuna ne diguri, obulamu tebwanguye, ebye Uganda byolina okukola bitambula, time bwetuuka nga ya kilasi n'ogenda ku laptop yo n'okola kyolina okukola n'osoma, lecturer n'akuwa byalina okukuwa. Naye ng'oli wano Uganda n'osoma emyaka 2, myaka 3, myaka 4, diguri n'ogifuna. Abange ekyo si kyengera mu byengera Allah tabaraka wa taala byatuwadde mu kwagala okutwanguyiza obulamu.
kubanga bwoba oli musuubuzi wano e Uganda oba osuubula ng'ate bwosoma diguli yennyini ekkirizibwa nga bwogisoma ku ludda olw'ensoma tekinologi Allah tabaraka wataala yamuleese ng'ekyengera tekyakwetagisa kusitula mugugu gwa bitabo oba olina ka laptop ko oba olina essimu yo etegerekeka osobola okugenda mu lecture era n'ofuna buli kyonna kyoyagala okufuna okuva ku lecture n'ogenda n'olivisinga ng'okozesa na ssimu eno yennyini okulivisinga oba okukola research okwongerayo. Abange Allah tatuyambye mu tekinologi aliwo ku ludda lw'ensoma tatuleetedde ekyengero ekyo temulaba nti waliwo ekiriwo ekitaliwo okuva dda. Sigenda kuwanvuwa nnyo ku ludda lw'ensoma naye yongera ogaziyo olabe Allah ngeri gyakwanguyiriza mu kusoma nga okozesa tekinologi. Olwaleero tusomera ku masimu erimu yennyini ojja kusanga omuntu atabadde mu darasa wano nga bano abafulaya bamukoledde enteekateeka okumutuusaako ilimu eno era bajja kugifuna nga tebavudde mu mayumba gaabwe bwe baba bali mu kutambula bwe baba bali ku bizinesi nga basobola okufuna ilimu. Eyo niima min Allah kyengera Allah kyatuleetedde ng'akiyisa ku tekinologi omupya. Tekinologi omupya mu byensoma mu research abantu bakoze research nga tekikyakwetagisa kugenda kutuula mu library kutuulayo kabanga so nga gye tuvuddeko emabega nga tannaba kutuuka wano nga abantu bagenda omuntu anakola research nga kimwetagisa oluusi alinye n'emmotoka agendeko e Kenya gye bamugambye nti ekitabo ekyo gye kiri oba omuntu anakuyamba ku nsonga eyo ali eyo. Olwaleero consultant wo muyina mu kibatu wano kwata bukwasi simbot mu butono bwayo nga mwogiraba n'ofuna buli kyoyagala mu research yonna gyoyagala. Allah tayanguyiza obulamu. Allah tatuwadde ekyengera kya tekinologi nga ekyengera mu byengera bye tutasobola bye tubuusa amaaso ebya bulijjo oyinza okuba nga tokirowoozangako nti kyengera. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah yayogera mazima naga nti ne bw'olimenya ne bw'olinyonnyola ne bw'olimensioninga ebyengera Allah byazaakuwa ng'olaba kino n'oyogera kino n'ogira gwe ng'omuntu okoma w'okomye naye nga tobimazeeyo ebyengera Allah byakuwadde. Ku ludda luno olwa tekinologi nalwo lwennyini tetusobola kubimalayo. Olaba Allah bwatuwadde mu byensuubula mu kusuubula kaakati sente zonna z'olina mu bungi bwazo osobola okuzisuubuza ng'osuubula China, Hong Kong naye nga wane Uganda tovuddeewo. Abange tekisoboka naye abaatukulembera bwe batyo bwe baali mulowooza omuntu yagendanga okusuubula ng'amala mwezi oba myezi ebiri nga yagenze China n'agenda okugenda kwennyini mu kubaawo byabanga bizibu mu kutambula n'agenda e China ate n'asuubula n'atikka n'ebyakise byennyini nebitwala akabanga. Naye olwaleero omuntu asuubulira wano ate nga siga nti ataddemu amaanyi mangi akwata bukwasi essimu ye eyo gwe gyolina eyo n'akola kyalina okukola n'alagiriza ebintu ne sente zennyini n'asasula mu ddoola ate nga nnyingi emaali ye neetuuka mu kaseera akatono ddala. Allah tatwanguyiriza bulamu. Ekyengera ekyo abasuubuzi bakitegedde nti kyengera mu byengera bye balina okubala oba oli awo ne ku ebyo byennyini Allah byeyayogera mu Qur'an aga nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ne bwomenya ebyengera Allah byakuwadde toyinza kubimalayo. Abasuubuzi bayinza okuba tebannaba kulaba nti ekimu ku byengera bye balina kyekyo so nga ne bwaba asituse busitusi kugenda kimwetagisa kutuukayo butuusi nnaku 2 n'amala okutikka emaali ye so eyaluli yalingako okufolowinga naye nnaku 2 oba lumu n'agenda n'atikka n'akomawo wano n'alinda ebyobugagga bye era ne bamulaga ku ssimu oba mu mbeera yonna nti ebyobugagga byatuuse. Abange si kyengera mu byengera Allah byatuwadde mu kusuubula newoba kubanga tulese kifaananyi kyabweru China naye newa nga oli musuubuzi wa muno mu Uganda ng'oli Masaka okujjawo nga toyagadde kufaayo nakukozesa kyengera Allah kyakuwadde kikumala bumazi okubeera wano okubeera e Masaka oba e Bugerere n'olagiriza
ebyamaguzi byonna byoyagala mu kikuubo oba kwaluwa paaka, kufuna bufunyi muntu gwonakolagana naye nomugaa nti kakati naye ngaokozesa kasimu nti kakati njagala ensawo za sukaali 50 nakino nokanya nemukanya nga bintikire nja kumulinda kusawa weziti nemukanya bulungi ngaoli Masaka oli ggulu nofuna ebyobugagga ngaobifuna okuva e Kampala naye oba oyagadde kubifuna kuva Nairobi naye oba oyagadde kubifuna kuva Rwanda. Tekinologi neima min ni'amillah, kyengera mu byengera Allah tabaraka wa taala byazatuwa byetutanaba kulaba, era nga bwetugaa nti ebirungi ebiri mu modern technology kati wano wonna tuli ku birungi, nti okusooka tukulaze nti okumanyanga waliwo ebirungi Allah byatuwadde mu modern technology yamutuwanga ekyengera mu buli field yonna. Mu field y'ebyobusuubuzi yongera ogaziye nti wano nebweru wa Uganda osobola okusuubula ngaokozesa modern technology nga totuyanye nga tofuddeeyo nnyo oluusi nga totaddeemu na sente nyingi bwogerageranya n'akaseera ak'emabega nga technology tannaba kutuuka wano wetuli si bwekito bwekyali. Technology mu byentambula Allah ngaatwagadde ya Rabbi, ngaatuwadde ni'ima mu modern technology ono, ngaatuwadde ebyengera mu bimu ku bye tubuusa amaaso. Bannange ku ludda lw'entambula njogere ntya ku ludda lw'entambula? Mulabe emmotoka olwaleero ezifuluma wano, ezifuluma ekubuulira n'okubuulira nti waliwo mistake eriwo, ogituulamu motoka yo ate nga siya sente nyingi bukadde 2 nekubuulira nti waliwo ekitali kituufu, either oba katala kaaka nga karedi oba akagombe kavuga novuga ngaogenda mu maaso naye nga paka wojjukira noga nti saasibye musipi. Manye emmotoka eno bwoba tosibye musipi ekulaga ekubira akagombe mpaka wonoogusiba. Basirikale tebayambiddwa abakwasisa amateeka okusiba emisipi. Tekinologi ekyo kirungi akireese nti mu byentambula mu transport bakadde bafedda bwe babanga batambula okugenda okukola hijja nga tekinologi tannatuuka wano. Bano bennyini ababikolangako baalinanga okumala okwepakira bafune sente za air tiketi 2 3 bagende Makka basooke bamanye abalamazi banatambula batya, awo wonna sente n'ebiseera ne bagenda e Makka ne basooka ne balaba kiki ekinabeerayo. Kati tekyetagisa batula mu ofiisi yaabwe ne bakozesa massage electronic nga bakozesa system eyo eri electronic ne balaba bulungi ne bawuliziganya n'Abasaudi ne babawa amateeka aganagobererwa ku hijja ney'omwaka ogujja ne bamanya kiki n'engeri gye banakikolamu ng'ali wano nabali bali eri naye ng'emirimu gitambula. Egibadde gyetagisa ebiseera okuwaayo ebiseera kibadde kyetagisa okuwaayo sente naye sente ntono nnyo ezigenza awo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu transport Allah yanguyiza ennyonyi eziriwo kakati sizezedda. Namukadde wange senga wange Allah yamujjulula, nsaba Allah musaasire, naye yakola hijja ng'ajagala nnyo, nga yagikolera mu myaka gya kito ng'akyali muvubuka, naye yaginyumya obuwangazi bwe bwonna okutuusa Allah bwe yamujjulula. Naye bwe yatuuka ng'okunyumya ennyonyi ng'ayinza okukwagaza oba okukutiisa nti ennyonyi wano ng'esituka ate nga bwezito bwe zaali owulira nga ebyenda byonna mu lubuto bivaamu, mu lubuto nga ekusunda n'owulira nga ebyenda byonna byagala kukuva mu lubuto. Nga yanyumyanga n'ajubisa naye ng'ate era kyaliwo nti ennyonyi bwezito bwe zabeeranga zakozesanga amaanyi mangi okusituka. Naye kakati ezaleero ebeera awo ne mutuula ne bakomunicati nga gye muli byonna ne biggwa, ne pilot n'agitandika ogenda okulaba egira mu bugizi katono bwe kati gyeziri katono nnyo ebanga egira mu katono bweti ng'esituka
ogera ti ng'esituse wakyali ezidduka emisinde ku ttaka neziryoka zisinzira nezisituka naye waliwo nezisituka nga tesinzidde. Era waliwo gye buvuddekaawo ekibiina ekimu ekyabalamazi kyatwala omukyala nga mukadde Makka, bagendera mu nnyonyi ya Emirates, naye ennyonyi yasituka kubanga ndowooza maama ono yayina background nti ennyonyi bweba esituka ebasunda kakati ekyo yakiina mu bwongo. Naye baba batuuse Dubai ng'abuuza nti tunasitula ddi, nga batuuse Dubai wallahi kyaliwo ne sekoyo eyamukulembera waali omukadde amubuuza kubanga yalaba talina kyeyalaba kyonna nti yiina esitula, ate agenda okulaba babagabula kyayi babagabula ebyokunywa. Kati batuuse ne Dubai tannamanya kubanga bali mu kunywa bali mu kulya ennyonyi etambula. Kati abuuza nga bali Dubai nti tunasitula ddi, ne bamugaa nti ajja tituli Dubai twasimbudde dda. Kale ogwo gwe mulembe, ye tekinologi Allah gwatuleetedde. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Abange kyengera mu byengera Allah byatuwadde mu transport, mu ntambula. Mu drone temubulaba lwakuba nti ffe wano tetunnaba kutuuka, naye weebuli mu Dubai bafunye ka drone ak'okuyambako ku jamu. Senga jamu akukwata owuliziganya buwuliziganya ate n'okozesa na simu yo. Ebimu tebirina tutuukako wano, naye ng'okozesa simu oba obadde oba oli mu takisi n'okozesa simu n'otekamu enamba ezeetagisa, bo bali ne bamanya nti waliwo omuntu ali stack ali ku luguudo bwe ruti, ne baleeta ka drone ne bakugjawo okukwanguya okutuusa amangu ku kisaawe ennyonyi ereme kuleka. Mu Dubai mwennyini balina system olwaleero gye balina nga tekikyakwetaagisa bwoba onootambula kumala budde bungi nti oyanguwa otuuke ku kisaawe kubanga wali ate okubodinga wali okucheckinga in ate waliyo babitadde mu modern technology. Otuukawo bw'oba weerabidde kaadi yawaka oteekamu kigalo kyo, information yonna bw'obeera mutuuze bagirina. Oteeka butesi kigalo woolina okiteeka ne bakulaga nti yeggwe, ne bakutiikinga nti ogenda kutambula era ofulumye n'ogenda mu maaso wogenda okulinnya ogenda mu kubodinga. Tebikyali byakujjuza mupapula ate aka East Africa ate akaki, ensi eyo yavuddeyo. Ng'ebyengera Allah byaleese mu tekinologi omupya. Bw'oba olina national ID otuuka butuusi n'ogiteekamu, ogiteeka butesi wali kukuuma ne kaleeta ku screen gwe wennyini n'ekifaananyi kyo ne information ekwatako. Bano abalina okukiryalinga ne bakukiryalinga n'oyitawo n'ogenda n'otambula nga tomaze budde bungi wadde okumenyeka. Mu Dubai kye bakituuseeko. Waliwo budrowni kati obutambuza eddagala. South Africa gye buline mu nsi endala nga we baba bakulongoosa mulwadde nga ddala oba mulwadde wabanga ali mu mbeera embi ate nga dokita alina okumukolako abadde embalala, bamuwa kadrowni ne kamuddusa mangu okumutuusa emulago asobole okukola ku mulwadde ono yeetagisa nga ate ye dokita yennyini yeyeetagisa okumukolako. Abange eyo si neema min ni'amillah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ebyo biringa bya mu ntambula ate biringa mu bujjanjabi naye nga ntambula era. Mujjukire emmotoka ezasooka wano ng'omusajja bw'aba agiweta omusaasira n'omusaasira akwata steering n'aweta omulundi ogusooka bwe n'akyukira nako naye bino ebinene bitrera n'aweta ogwokubiri n'aweta ogwokusatu nga naye ennyini akyukirako agenda okumalayo omulundi guno okuweta ate ng'alina era okuzza ate n'alyoka agizza bw'ati ogenda okumala emirundi gino ebiri bw'ati ng'atuuyanya. Ze motoka ezasooka naye mulabe trailer ez'olwaleero n'olugalo olumu lugiweta ogenda buko bugize oti ensi efuuse y'amapeesa. Trailer kati y'amapeesa kwata bukwasa ku peesa neekoleera mu ngeri ennungi n'okuzikira neezikira naye ng'ate erimu omuliro atuka okugiweta wayagala empeta gyagiweta gyagiwetamu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bannaffe abasooka okukola hijja ba Abdallah Kibali mu 1920 nga batambuza bigere
ya 1920 nakinoonyerezaako nenkimanya nga naye ebigere ebyo nga balinamuko webafunira akamotoka. Kati emotoka eyo nga erina okumutwala okumujjana oba emutuuse Nairobi nga babuukinga mbuukinge ebeera ya lunaku katugeze lwakuna saawa 8 ng'alina okukeera nnyo wakiriza 5 zimusangewo paka ku 8 wenajjira asobole okufuna luutu eyo nga bwegenda okutambula. Bwe yamulekanga nga ate alina kuddamu kugirinda lwakuna lujja, bwe batyo ne batambula mu bitraini ebikadde, abamu ensolo zabaliirayo, abamu bafiira mu lugendo olwo. Naye mulabe hijja y'olwaleero waba buli ennaku 10 noga nti ngenda era obujja kgenda wakolakola ku bye bakozeekozaawo ne oba ne passport togirina nga wabula ennaku 10 efuluma. wa in tauddu ni'mata llahi la tuhsuha. Newe otandika okumenya ebyengera bya Allah tosobola bimalayo. Obwo bwe butonotono bwolaba mu transport yongera ogaziye mwongere mugaziye kubanga omusomo gukyaliko muwanvu ate obudde butandise okutugwako. Tetujja kugaziya buli kimu naye nga Allah atuwadde ni'ima atugondeza obulamu mu transport. Wembadde njogera mu byobujjanjabi mu bulamu olwaleero ebintu nga byanguye budroni mubalaza nti webuli olwaleero obusobola okutambuza eddagala mu bwangu n'okutambuza abasawo basobole okukola ku balwadde mu ngeri y'amangu. Ewaffe tebinnatuuka naye manyi nti ensinga bwegenda etambula bijja kutuuka naye nga mu bujjanjabi tekinologi yatuuse. Olwaleero omukyala asobola okuzaala nga tasindise mwana kubanga tugambye nti ebibi ebiri mu tekinologi n'ebirungi ebimulimu. Juzi abasawo ba recommendinzawo ne bagaa nti kirungi kubanga towulira bulumi kubanga watosindika naye ate kirimu akabi kubanga kyawukana n'obutonde nga Katonda bwe yategeka. Mulimu ebirala byofiirwa omwana ajjira ku sipiidi nnyo n'ebirala bingi bye bayogedde nga balaga nti si kirungi nnyo kukyesigamirako naye ngaera kisoboka era weekiri. Omukyala nga tasindise mwana naye n'amuzaala abasawo be bamanyi bwe bakisetinga amuteekawo n'akayinja nawa n'akayinja nadda ku kompyuta n'asetinga omwana n'afuluma. Tekinologi oyo waali olwaleero nawano mu Uganda oyo yatuuse. wa in tauddu ni'mata llahi la tuhsuha. Mu byobulamu awo tutuuseewo. Allah twanguyiriza obulamu mu mbeera endala nyingi ku ludda lw'obulamu. Yongera ogaziye njagadde kubakoonerako ku butundu neema eno mweri nga tetusobola nakugiraba naye nga ate tugirina mu communication. Ate we tutuuse wano ne tugenda wala era kumpi ebibi ebiri mu tekinologi ebisinga obungi biri mu mpuliziganya. Mu byempuliziganya n'obusonda bwonna zino simu zino zi WhatsApp, Facebook, social media yonna n'obutundutundu bwayo mu byempuliziganya. Omuntu akubikira ng'ali London nga gwe Uganda tonnamanya naga nti wayi batugambye nti Haji gundi afudde noga nti ate nga ffe tetunnamanya akubikidde ali Kenya oba ali Saudi Arabia temukiwulirangako. Oyo tekinologi mu byempuliziganya n'okwanguya obulamu ng'ekyengera Allah kyatuwadde. Abantu batubikidde nga abafudde e Makka mu lutemya lwa liiso naga nti wayi Haji gundi afudde era bagenda kumuziika wano. Bwayagala n'akuweereza nako ku mukolo gw'okuziika kwe mu tekinologi nga bwafaanana. Mu byempuliziganya bwatuusa awo n'ayitirira. Olwaleero omuntu asobola okubeera n'essimu ng'ate essaawa yambadde akasaawako ku mukono kuno naye nga essimu eno ennene zino eza bulijjo kyonna kyesobola okukola kati nga kino ekyange kyonna kyekisobola okukola essaawa omuntu gyayambadde ku mukono wano esobola okukikola. Oba oyagadde WhatsApp oba oyagadde Facebook oba oyagadde ki ate n'omala n'olaba ne ku ssaawa. wa in tauddu ni'mata llahi la tuhsuha.
ne bwomenya ebyengera Allah byakuwadde tosobola kubikomekkereza. Bwetutuse mu communication ne tugenda wala, omuntu noyogera naye nga ali Saudi Arabia, ali America, nga ate omulaba nga naye akulaba, naga nti bugundi nga mbulaba buzanyaawo. Okuziza nno kabudala nako nkalaba kako kakuze nga akalaba, naye nga ali London, ali Saudi Arabia, ali Kenya, ali Tanzania, ali wa, naye nga akulaba naawe omulaba. Nga nkulaba ogenda mu supermarket, kati sebe ennaku zino shoppinga mu supermarket kwegamba olwali ne mulukuba, naye nga ali wala nnyo okusinga nga bwe wandirowoozezza nti bwe muti omwandiwuziganyiza. Tekinologi mu byempuliziganya mwongere mugaziye, naye yatuuseeyo ngaekyengera mu byengera Allah byatuwadde. Mu agriculture, mu byobulimi, akuuma ne kakuba amazzi nga senga obadde olina kino kikaani ekifuuyira oba wandimaliridde ika wandigikoze oti okugimalako, naye kuuma bakasetinga busetinziwe kati nekakuba ika namba mita nga 100 okugenda bwe kati, nekadda nekakuba eno 100 ekirala. Tractor ezirima, tekinologi mu byennima abalimi bakimanyi. Njagala mugaziyeko kusinga wano, njagala kugenda ku kitundu kirala, naye nga nti ne mu byokulima atuuse. Oli omuyembe nga gulimu emiyembe 2, omuyembe guno ogwa tekinologi naguli ogwakagwogwa ogwasooka ogwobugwogwa, yasite kukola mu nkola eyo yokka eya sayansi ne tekinologi waayo. Akatunda akaali kali akabalalu okasanga nga bakataddeko akalala ne kabeera katunda kalala, ne kagejja bulungi, n'ofuna ssente ate n'olya n'okuwoomerwa n'owoomerwa. Eyo mu byobulimi tekinologi atuuseeyo. Ayagala ettooke ly'omunwa omunene asobola okulifuna nga alyongeddeko tekinologi. Ayagala akatiko kanene asobola okukafuna nga akongeddeko sayansi ne tekinologi. Mu byobulimi tekinologi atuuse, ng'ekyengera mu byengera Allah byatuwadde byetasobola kumenya ne tubikomekkereza. Mu security, ani atalaba security olwaleero mu tekinologi bwegenze wala? Batugambye North Korea yakoze omuzinga gukuba kilometers 1,300. Siziba ntono, muzinga kilometers 1,300 gyegiri emizinga kilometers 1,000. Nagamba nti ngenda kukuweereza nga ndi wano wange sivudde nawo oneepankirako. America nsobola okukuba kati nga ndi wano, muzinga gwa kilometers 1,300. Ku ludda lwa security ekyo gyekiri abasobola okumanya ebya security. Security mu cameras, mu bukesi nga tuyise mu cameras ez'enjawulo, waliwo GPS tracker, osobola ogisiba ku bodaboda yo nekulaga eyagikutteko, osobola ogisiba ku mmotoka yo nekulaga eyagiguddewo. Kamera yamaanyi ddala yetrackinga buli ekibeeraawo okulinaana mu katundu ako, ate ku mutindo ogwa waggulu. Ku ludda lwa security eba ekuyambye nti osobola okwekolako security n'okugikola ku mulala. Ne gavumenti yenyini esobola okukola security kati ng'ekozesa cameras ez'enjawulo. Tekikyetaagisa basirikale kuyimirira ku kkubo kati mu nsi nga bwetambula. Alhamdulillah ebitaala batandise obituteerawo wano, olagenda okulaba wandegera gyebiri egindi gyebiri, naye tebikyetaagisako basirikale. Ensi nga bweyetambula kati ne tekinologi nga bwatambula, basirikale tubawonya okuyimirira mu musana, wabeerewo cameras awo nga zikuba n'ekifaananyi. Motoka ekoze ensobi nekifaananyi ate ne baweereza mangu nekituuka mangu eri ono atrapinga asobola okumanya n'amanya nti waliwo ensobi ekoleddwa ne fayini n'agikukuba. Mu nsi z'ebweru bwe bati batambula nga beeraliikirira, ebitaala bibadde binkutte naye ate mbiyiseeko, nga tewali muntu naye nga yeeraliikirira kubanga kamera zimulabye. Ku ludda olwo weeziri waliwo kamera ezifulumye nga 360. Eno yo esobola okukola mu nju nga eri wamu wokka bweti naye nga etracking enju yonna
esobola okumanya ekiri mu kisenge gweri ku sikuriini yo oba wagiteeka mu kisenge ngaosobola okumanya ekiri mu ddiiro, osobola okumanya ekiri mu kompawundi, osobola okumanya naye nga eri wamu. Weziri olwaleero zituyambyeko nnyo mu security abasobodde okuzikozesa. Bagenze wala mu tekinologi, omuntu asobola okuteekako girasi zikuno nateekako galubindi ze wala naye nga waliwo kakamera just kaso katini nnyo katono nnyo ne bwoba tosobola nakukalaba naye nga weekali wano ng'abalaba mwenna ngaera alikodinga ekigenda mu maaso naye nga just girasi gyataddeko ku ludda lwa security aba abawangudde era aba abafunye. Essaawa ez'okukisenge olwaleero ziriko cameras nga ssaawa eri awo toyinza nagitwalirako birowoozo naye nga eriko kakamera ate nga katono ne bwobuuka ofuddeyo kukalaba toyinza kukalaba naye nga kwekali naye nga ssaawa era ekola mulimu gwayo gwa ssaawa n'akalimi olaba katambula naye nga ekigenda mu maaso kyonna ekiraba. Ku ludda lwa security eba tetuyambye. Ekyo si kyengera mu byengera bya Allah ate nga weeziri olwaleero. Emisipi omuntu neyesiba omusipi n'empale n'agyongerako eno ku lubuto naye nga kamera kweriwa ne buli kigenda mu maaso ekikola ekiraba n'abasomesa n'akola ki naye nga omusomo agukutte gyeziri tezinatutuukako butuusi naye nga zafuluma. Ettaayi yennyini omuntu n'agisiba bulungi n'amyumyulano nga nti omusajja ettaayi emunyumidde naye nga wano waliwo kakamera era gyeziri. Naye ebyo byonna kutwanguyiza bulamu ate Allah yabireeta mu mulembe gwaffe guno ngaekyengera mu byengera byetugenze tubuusa amaaso. Nekeresi abakyala bazambala naye nga eriko kamera naye nga nekeresi agitaddemu nga olaba nungi naye nga kuliko kakamera akasobola okumanya ki ekigenda mu maaso. Wa in tauddu nicmata llahi la tuhsuha. Ebyo byonna byembadde njogera bimu ku byengera Allah byatuwadde era bimu ku birungi kuba oli ajja kugamba nti yatugambye nti agenda tubuulira ebirungi ebiri mu tekinologi. Abange nayogeddeyoko ku birungi oba sinaba wanje obwedda byonna byenjogera birungi ate nakugambye nti byengera mu byengera byetutalaba nga ate Allah abituwadde. Nolwekyo nga bwe tubagambye nti tekinologi ono kyengera kimu ku birungi Allah byatuleetedde ate bimu ku byengera Allah byatuwadde byetubuusa amaaso tulina okukakasa nti ddala tekinologi ono Allah atuwadde kyengera nga tugoberera amakubo 3 ag'okukozesa ekyengera obusiraamu gwe baateekawo. Bwe tuba nga tuwangala ne tekinologi ono tuwangaale naye nga tukozesa amakubo 3 eddiini ge yatuteerawo omuntu g'alina okugoberera nga anaakozesa ekyengera. Ekkubo erisooka al-i'tiraafu bin-ni'ma, okweyagalira mu kyengera Allah kyakuwadde. Al-i'tiraafu bin-ni'ma, okwenyumiriza mu kyengera Allah kyakuwadde. Bannange tekinologi ono Allah amuleetedde ffe abaaliwo mu mirembe egyasooka tebamufuna. Obulamu bwali buzibu, bino byonna byetuzze tumenya mu byentambula mu byobujjanjabi, bulamu bwali buzibu kuba tukulembedde naye ffe Allah atuwadde tekinologi mu mulembe guno. Nsaba nti ekyengera ekyo tukiwulire nti tukirina twenyumirize nakyo nga Allah bwe yaga nti wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Bannange omuntu ng'olina ku ssente kiki ekikugaana okulya ku mpuuta kubanga sente zigigula weeziri? Omuntu ng'olina ku ssente lwaki tovuga ku mmotoka enyirira kubanga sente weeziri? Kasoba nga todiibuuze. Ebyengera Allah byatuwadde okulaba nti tubyebazizza, ayagala bitulabikeko. Okukekkereza kyetaagisa, kusevinga kyetaagisa, okukolera eddiini kyetaagisa, naye ebyengera Allah byatuwadde ayagala bitulabikeko. Nolwekyo mbasaba nti ekyengera kya tekinologi kino tukikozese naddala nga abasiraamu.
tukikozese mu ddaawa. Mwebale nnyo bannaffe abathuraya okutuyamba ne muvaayo ne mulaga nti tekinologi ono tulina omumukozesa naddala mu ddaawa nga wano, ne mutukwatira emisomo gyaffe ate ne mugyongerayo, kubanga abantu bongerayo n'ebintu ebitaliimu makulu. Naye lwaki toyongerayo ka mesagi akolaba nti seeka asomeseza omusomo muwanvu naye nojja mukakowa n'okongerayo ng'okozesa tekinologi, n'aja erandani n'akafuna nga naye kakwatiddwa Uganda ng'okozesa tekinologi. Wa amma binicmati rabbika fahaddith. Abange twenyumirize ekyengera kino nga umma, tumukozese tekinologi mu administration yaffe. Naye masijidi alhamdulillah enewe erabika eri bulungi, naye kati masijidi ng'eno ng'era engatto zaffe tukyakukuta na biveera kufuna we tuziteeka, kubanga ababbi gye bali ku tekinologi ono yazze. Kamera emu ebeere wali, endala ebeere wali, n'endala wali. Omuntu akwata engatto yo nga kamera emulaba. Abasiraamu tuleme kuzembeya nga bwe tuzze tuzembeya mu bintu ebirala ku tekinologi ono, era atuleke ne mu bintu ebitonotono. Kyeki tugaana okubeera ne kamera mu mizikiti gyaffe okuwona obulabe, era tutandise okuzembeya. Wallahi tekinologi atambula, naye tutandise okuzembeya nga umma, nga abasiraamu tutandise okuzembeya ekitali walala. Cameras teziriiwo mu mizikiti, n'omuzikiti gulaba ogw'ekitiibwa, naye nga ate kisoboka omuntu omu asobola okuteeka cameras mu muzikiti n'amanya nti naye eyo saddaaka agikoze abasiraamu abatadde ku mulembe guno, ate mu ngeri yemu alina kyakoze nga ye ku mirimu gye emirungi. Naye ogenda okulaba nga tukola ebirala ebyamaanyi, ne tubikola nga byamaanyi, naye nga kino kitono nnyo, kubanga omuzikiti oguteekamu kamera si sente nyingi nnyo. Naye ogenda okulaba nga tukiyisaako amaaso, kuba tetunaba kuzuukuka buzuukusi, tukyali mu buzembe. Kyova olaba katulaba nti kinene era ne tukireka, so nga n'ebinene bingi bye tukoze mu mizikiti gyaffe. Abange tekinologi tumusembeze nga umma, twenyumirize mu kyengera kino Allah kyatuwadde ekya tekinologi aliwo kaakati, tumukozese mu administration. Imaamu kyekikugaana okubeera ne kompyuta, laptop oba kompyuta endala mu ofisi yo nga imaamu, omanye abasiraamu boosaaza bali bameka, just kukola creating a folder nomanya nti kati eno y'abasiraamu abapya, eno y'abasiraamu bange ababulijjo, eno y'abasiraamu bange abayivu, eno y'abasiraamu bange buli omu mu field ye muyayigira, ng'obalina imaamu w'ekitundu. Mu Dubai mu Emirates basoma kutuba emu eggwanga lyonna, nene imaamu w'ekyalo mu kyalo eri agifuna kubanga tekinologi bamwaniriza ne basalawo nti ekyengera Allah akireese bakikozese. Kutuba emu ekolebwa oyo alina avunaanyizibwa okugikola, nesaasaana nesomebwa eggwanga lyonna nga bakozesa tekinologi. Ne seeka wange imaamu wange ow'egindi, saagala kugereza ku bugerere gye banzaala mujaga nti tetumanyi tekinologi, bugerere tekinologi yatuuka dda, ffe twamutuusa dda. Naye imaamu w'egindi alina akasimu n'amapeesa tegakyalabika, yagakwata mu mutwe. Naye nga imaamu w'omulembe guno akasimu ako si kibi okubeera nako, kubanga kakuuma ebyanda n'ebirala gwe byoyinza okulowooza, naye obeerako nene ey'okusongamu, kano beera nako. Naye imaamu w'omulembe guno era beerako n'essimu ey'okusongamu, songamu busonzi negenda ku kirala, nosongamu negenda ku kirala. Imaamu w'omulembe guno yessimu ogyetaaga. Abange tekinologi tumwanirize. Wa amma binicmati rabbika fahaddith, eno niima Allah yagituleetera, tumwanirize mu administration yaffe. Kazi omulamba jozi twabadde saidi ya Tororo, oluusi bimbuzabuza tororo, naye twabadde Tororo eno mu Eastern, nensanga disukazi namunyumizaako n'awalala, era nakakati munyumya. Very organized disukazi nga alina ofiisi ye,
naye nga tonatuuka kuyo osooka kuya sekretary we, mulimu kompyuta, mulimu printer, mulimu sikaana, kweganga olaba nti ofiisi yagitegese kati buli kyayagala kyonna ku level eyo ng'ali eri mu eastern abakaaze mulungi. Twagenza okutuuka mu ofiisi ye nga laptop ku mmeeza kweri era atambuza emirimu. Kakati tubasaba nti bakazi baffemwe ffenna tulina kubeera bwe tutyo, nga si kweraga bwerazi naye emirimu mingi ate nga janguwa ng'olina ng'okozesa tekinologi ono. Tekijja kwetagisa kunoonya basiraamu bo kubanga obalina ojja obalikodinga mpola omanye nti mu disitulikiti naye olwaleero okubuuza omukulembeze w'ekitundu just ekyalo nga imaamu nti owaayo olina abakulembeze bameka muno, n'asooka kutakula mutwe. So nga tubadde tusuubira nti bw'aba teyabakwata mu mutwe ajja kujjayo essimu ye agenda okugira bwatanga nti nina abakyala 200 bannamwandu kuliko 10 ng'abalina na ku ssimu wano ate nga ne mu kompyuta eri mu ofiisi kwebali. Tekinologi tumwanirize, tuleme kuzembeya nga bwe tuzembeya mu bintu ebirala ne bituleka abooluganda. Tumukozese mu administration, tumukozese mu mizikiti gyaffe, tumukozese mu ddaawa, tumukozese buli wonna wekyetaagisa. Akatundu akokubiri mu nkozesa yekyengera Allah kyakuwadde, ngera tulina okusala amagezi okulaba nti nga Allah bwatuwadde ekyengera kya tekinologi, akatundu kano tulina okugoberera amateeka ag'okukozesa ekyengera nga Allah akikuwadde. Akatundu akasoose kabadde kagamba nti al-i'tiraafu bin-ni'ma, tulina okumanya nti Allah ekyengera akituwadde tukyenyumirizeemu. Akatundu akokubiri al-i'tiraafu min al-mun'im, okutegeera nannyini kyengera ekyo. Tutegeere ekyengera kino tukyanirize, tukyenyumirizeemu, naye tutegeere nannyini kyo. Mbeegayiridde abooluganda, naddala mmwe musaayi mito, tekinologi ono okusinga wammwe kubanga guno mulembe gwammwe, naye mutegeere nannyini tekinologi ono nti ye Allah tabaraka wa taala. Al-i'tiraafu min al-mun'im, abantu batendereza muzungu, wallahi muzungu agenze wala, omuzungu ng'agenze wala, n'oyongerako ne byeyongeddekaawo mukulaga nti ye mukulu nnyo, ye mukulu ennyo. Omuzungu Allah ye yamutonda, byakozesa byonna okututuusa ku tekinologi ono Allah ye yabitonda. Omuzungu kituufu wa amaanyi ku lwebyo byakoze n'obiraba nga byamaanyi mu tekinologi, naye Allah yamusinga. Al-i'tiraafu min al-mun'im, tutendereze nnyo nannyini kutuwa tekinologi ono nti ye Allah tabaraka wa taala. Juzi nina abavubuka nabali kumpi awo ne batandika okukubaganya ebirowoozo, naye nga myaka gya kito, nga bagamba nti kompyuta esinga omuntu, ng'omulala agamba nti omuntu yasinga kompyuta, ne bakiwakanirako akabanga nga buli omu aleeta ne bwino we alaga nti kompyuta ekola ki, esinga omuntu. Munnange no nawo noyinza okusangawo omu oba babiri abayinza okukikkiriza nti kompyuta ekola ki, esinga omuntu. Ku lwebyo bye balabye kompyuta byekola, naye nayingiddewo ngaomuntu omukulu mu myaka ate nga seeka, ne baga nti kompyuta tesobola kusinga muntu. Naye nabagiddeyo kantu katono nnyo nga evidence nti bw'oba osoma introduction to computer waliwo akantu bakayita gigo, waliwo ttaamu eyo batera ogikozesa, garbage in garbage out. Kitegeeza nti bwenga omuntu akozesa kompyuta, information gyoteekamu, data gwoteeka mu kompyuta nga mufu,
era result computer zekuwa. Bwotekamu ekifu ekuwa kifu, bwotekamu ekituufu era ekuwa kituufu, which means nti osigadde nga gwogisinga gwogitegeerera ku kiki kyolina ogiteekamu eryoka ekuwe ekituufu. Nebaga nti kulwensonga eyo kompyuta tesobola kusinga muntu, kubanga omuntu ye yagikola ate omuntu yagitegeerera yagikozesa. Bwagiwa ekifu emuwaliza kisinga nfu, bwagiwa ekituufu era liza kisemuwanga ntuufu. Nolwekyo kino lwaki nkireese nti tutegeere nti Allah yasinga wadde nga tekinologi ono gyali. Abantu tuleme kusukkulumya tekinologi ku Allah mu bintu ebyenjawulo. Ndowooza mugenze mulabako abantu abagenda basukkulumya tekinologi ku Allah nga ye alaba nti si kati ensi eyo yavaayo. Amuga nti nabbi yagamba bwati, naye nga ye akulaga nti ensi yavaayo, ngaakulaga nti nabbi wadda. Naye nabbi yalangako tekinologi. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yalanga tekinologi mu bigambo bye bingi, yajja alanga tekinologi mu bigambo bingi. Ebimu abantu babisoma naye tetwagala nnyo kuleeta bye mujja otubuuza nti seeka wabijjeewa, naye ebyo bye twasobodde okukakasa. Kati nga nabbi yayogera ku lyato eryakalina nga tetunaba nakulaba ba Titanic, tetunaba kuziraba ezo firimu ezo n'amaato ago, naye nabbi sallallahu alaihi wasallam n'ayogera ku lyato eryakalina ng'ali mu nsi ya ddungu temuli na nnyanja, naye n'ayogera ku lyato eryakalina. Yali ageza ku kifaananyi ky'omuntu, yageza omuntu ekifaananyi ky'omuntu atambulira ku mateeka ga Allah n'omuntu atagatambulirako. Afaanana nga abantu abali mu lyato eryakalina, hadisi weeri wano osaagadde kugireeta mu bwino waayo. Afaanana nga omuntu abantu abali mu lyato eryakalina ng'abamu bali wansi ng'abalala bali waggulu. Bwatyo nabbi bwe yageza sallallahu alaihi wasallam. Ebiri mu maaso sigenda bibawa, njagadde kubalaga. Njagadde kubalaga nti omubaka ayogera ku tekinologi olwaleero gwe tulaba eryato eryakalina emu ebbiri esatu weeriri olwaleero nga litambulira mu mazzi. Omubaka yalyogerako ng'ali mu nsi ey'eddungu. Nolwekyo tekinologi ono tumulinanga umma, ate Allah tabaraka wa taala ye yamuteekawo era yalina kontrol esembayo ku ye. Nga tetunatendereza muzungu, soke tutendereze Allah, tumutegeere nti ye w'amaanyi okusinga omuzungu ono atulaze tekinologi ono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakituwa era nga bwe tumanya ti thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Abooluganda mwenna abali wano, ekyengera kya tekinologi tujja kukibuuzibwako ku lunaku lw'enkomerero. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Naddala mu ludda luno lwa communication, naddala mu ludda olwa social media, buli yenna alina essimu ey'okusongamu tya Allah tabaraka wa taala ng'ogikozesa ng'okimanyi nti oli wakugibuuzibwako ku lunaku lw'enkomerero. Kubanga kyengera Allah kyakuwadde omulala tagirina, kyengera erina bingi byekutuusaako, naye manya nti oli wakugibuuzibwako ku lunaku lw'enkomerero ku bifaananyi ebigirimu. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, ku messages ezirimu. Kubanga gwe kati ne bw'obikkula mu bwongo bwo oziraba. Oli mukyala mufumbo, oli musajja mufumbo, ne message eziri mu simu yo ozimanyi wakati wo n'obufumbo bwo. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Simu zino ne tekinologi ono mu mbeera zonna, mu ngeri gye tumukozesaamu, tujjukire nti tujja kubuuzibwa ku ye. Nolwekyo tumukozese nga bw'asiima oyo yamutuwa. Ebibi n'ebirungi ebiri mu tekinologi, okuva lwe natandise okwogera, byonna byenzize njogera kumpi bibadde birungi ebiri mu tekinologi. Mu dakiika ezisigaddeyo nja kuyita mu bufunze, bino bye bibi
ebiri mu modern technology. Mubimu ku bibi ifsadu al-aqida wa nashr al-kufri wa dalal. Technology ono mwangu nnyo mu kupungula, mu kwonoona n'okumenyerawo ddala enzikiriza y'omuntu. Okusinzira ku bitambula olwaleero ku social media, omuntu mwangu nnyo naddala mu myaka gyammwe ng'abavubuka okuva ne mu ddiini ng'ali akozesa technology ono. So nga ate abasinga obungi bamwesize nnyo ne bamufuula ne sseeka waabwe. Omuntu lwatayagala nakujja mu ddalusi wanaga kati bagenda kusomesa ki, buli kyenjagala kyonna nkifuna ku Facebook, buli kyenjagala kyonna nkifunamu, kwegamba ng'alaba buli kyayagala kyonna asobola okukifuna ku internet. Talina na bwetaavu bujja kutuula mu ddalusi, naye bano buli kyenjagala nkifuna ku internet. Oyinza okulemererwa okusikuriiningamu kumanya kiriwo ekituufu kiriwo ekitali kituufu, kubanga n'abagala okwonoona eddiini eno era ekkuba eryo balikutte ate nnyo. Yuzi nali nsoma nga basomesa ku personality ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam, naye nga wallahi asomesa yeewuunyisa nga si musiraamu, kweganga ayagala kulaga muntu nti nabbi ono si w'amaanyi, naye nga bw'aba akireeta asooka kumuwaana naga nti he was so creative, yali musajja ayiiya, yali kino, n'asooka n'awaana ebyo. Naye naga nti wadde nga ali creative yali asobola just kuwangula mitima gy'abawarabu abo abaali bannamalungu n'abalunzi ne basleves. Yali asobola kuwangula mitima gyabo bokka. Naye imagine abantu b'omulembe guno abaasoma abatuuse ne ku mwezi, era nga bakyagamba nti besembesa porofeti oyo ayali teyasoma ate nga bo basomyeko, naye nga wano mu kusooka akulaze nti mulungi. Ebyo ebigambo ebyo biyingira mu buli bwongo bw'omuvubuka. Buli bwongo kugalaba nti argument olaba ng'eringa ejja. Ebyo bye biri ku internet olwaleero. Nolwekyo mwangu nnyo mu kwonoona akiida. Nolwekyo mbalabula mwongere mugaziye kubanga guno omusomo ate n'obudde nabwo butuweddeko. Ekirala wa min salbiyatiha, mubimu ku bibi ebimulimu nti atambulirako obwononefu bungi naddala ku ludda luno olw'empuliziganya. Abantu abayize ebiragalalagala bangi babiyigidde ku social media, kubanga kuliko abantu balowooza nti bamaanyi, akwataganye nabo ng'ayita okwo bagenda okusisinkana nga eyo eddiiru yaabwe gye balimu, babiyigiriza nga basinziira okwo. Gwe wano omanyinjaga ekiragalalagala omanyinjaga yokka, naye ate ku social media kutambulirako cocaine, kutambulirako n'ebirala byonna ababiyigiriza bali okwo ng'ate baagala n'okufuna bakasitoma oba bannaabwe be batambula nabo. So mu kusaasaanya obwononefu agenze wala nnyo. Era mu bimu ku bibi ebimulimu kwe kusaasaanya obulimba. Mwangu nnyo mu kusaasaanya obulimba, ate abantu ne batuuka n'okulowooza nti babanga abatalimbye. Okulimbira ku WhatsApp n'oteekako ekintu ng'ogenda olina gwoyonoona, oba munnabyabufuzi oba munnaddiini munno gw'otayagala oba muki, n'oteeka ku social media n'osaasaanya n'oyongerayo, olabanga atalimbye. Naye mbakakasa nti okulimba okwa WhatsApp oba okwa social media n'okulimba kuli live ng'olimbira ddala ng'omuntu akulaba tebirina njawulo, tebirina njawulo. Nolwekyo ekyo mukyegendereze nti kimu ku bibi ate nga bitukoledde ddala bubi. Bizinesi z'abantu zoononese olw'abantu okukozesa obubi tekinologi ono nga balimbirako. Ebyobufuzi byononese ku mbeera yonna olwa social media. Eddiini eyonoonese olwa social media olubutegendereza, kubanga ffe nga wano bannayuganda sijaka oba ndooza nemegamba bannayuganda, kale ng'Abafirika ndooza nga ne bannayuganda era mubatwalidde, tukyalinamu amaalo mu tekinologi ono.
tukyalinamu amaala engeri gyali nti atutuukako butuusi kati enkozesa neyononeka. bwononefu bungi obuli okwo. omuntu n'okuba obwerere bw'ekifaananyi n'obuweereza ku social media bukole ki? nomala noga nti olina ekitone nga nekyoyita ekitone oluusi katone. wali abalina agatone naye nga tebagataddeoko. kati gweoyolesa bwononefu ate okiyita kitone. kati ebyo byonna olwaliro kugundi mu tekinologi ono mwebiri byetaaga okwegendereza. era mubumu ku bwononefu obutambuliddeko wamin salibiyatiha anti ntandisa obifunza kwe kubeera nti naddala ku ludda luno lwa social media ndutambuliddeko nnyo kubanga tekinologi ono ow'ebyobusuubuzi ow'ebyobulimi abantu bamunoonyamu kumufunamu migaso tebalyononeddeeyo nnyo mu bulimi muki. naye wano mu mpuliziganya wano kiyitiridde olwaleero abantu bali ku social media nga bakomentinga ku bintu nga si be bandisaanidde. olaba ekintu nga kyetaaga muntu omuyivu ng'akozeseza buyivu naye ngaolaba omuntu wa bulijjo ennyo, omuntu wa bulijjo ennyo ng'akiwaddeko endowooza ye ng'ate waliwo n'abagigoberedde. kakati mu ebyo byonna bibi olwaleero bye tulina. obufumbo bw'abantu bwonoonese olw'obulimba n'enkozesa embi eri ku social media. tekinologi ono mulungi naye alina byatuleetedde ebibi. era bwe kituuse mu field y'obufumbo ya rabbi fe tuli bakulembeze ku ludda luno olw'eddiini naye abafumbo abali wano nammwe abagenda okubuyingira nammwe abatulaba mwongere okwegendereza enkozesa eya social media mu butundutundu bwayo bwonna musobole okukuuma obufumbo bwammwe musobole obutafuna bizibu mu bufumbo. omwami akomawo awaka n'omukyala nja mwogerako n'omwami nja mwogerako naye omwami akomawo awaka ng'omukyala beba bonna bakola ye yasoose okudda. sajja watu n'ojja n'agaveerago mwokoledde shopping ye eyawaka ku levo yonna kuwoli noyingira mu nju ng'omukyala ali ku ssimu atudde mu ntebe asazeeko n'asitulamu omutwe katono bwati n'akulaba naddako alina kakyamaliriza wano. waliwo conversation gye baliko ne mukwano gwe kakati kale mukwano gwe eki ng'ate mukwano gwe w'amaanyi atuuse mwami we naye akyamaliriza wano nononya wobiteekateeka awo n'obiteeka wobitadde noyingira mu kisenge eyo n'omalayo eddakiika eziwera nga tannafuna budde bumanya nti omwami yakomyewo. n'abaami bwe mutyo omukyala n'akulinda mpaka sawa 6 ng'oli mu ddiira awo oli kalaputopuko. ofisi muzijja eri mugundi mu ofisi ezimanyiddwa enzimbe ne muzireeta waka n'obeera kalaputopu n'ofunya omugongo ne bakwerabira. mukyala akulinda paka sawa 6 paka weyeebaka n'abivaako kubanga esawa ya bintu birala ng'oli kalaputopu. amasimu ge mutuuse n'okutwala mugundi mu kisenge paka ne ku buliri esawa yakwebaka ng'omukyala akyatinga n'omulala n'omwami naye ali ku kyatingi n'omuntu omulala. iye yamwe yawaka yaddi kati sawa 6 buli omu ali ku lulwe akoowa yeyeebaka n'aleka munne ng'akyagenda mu maaso. kati eyo enkola ebyo nno mubirabanga naye bituleetedde obuzibu kubanga wabayo ekiseera nga omwami kwolwo essimu tagiriiko ali ku bintu birala ng'ate yo omukyala ali ku ssimu mwena muli ku buliri awo sawa zagenze dda. omwami ali ku bintu birala byalowoozaako ate gwe oli mu kukyatinga kutuusa bwakukuba neyeebaka. kati eyo yembeera gye tulimu olwaleero byonoonya obufumbo. ntera okuwulira oluusi bannamawulire ku mikutu gy'empuliziganya nga baleeta emiramwa nti mulaba mutya
omwami yandeese abafumbo buli omu yesonyiwa essimu ya munne oba kiri kitya. Abasinga baleeta okuteesa nga bagamba nti buli omu yesonyiwa essimu ya munne. Nze njawukana nabo, nesonyiwa essimu ya mukyala wange mpaka ddi, naye yesonyiwa yange mpaka ddi. Buli omu yesonyiwa obutafuna bizibu, kubanga n'okugyesonyiwa nakyo kizibu. Waliwo time wojja okulaba nga tewandigyesonyiye, ng'olaba waliwo embeera ng'olaba tewandigyesonyiye, naye ng'ate constitution yammwe egamba kugyesonyiwa, n'otandika okufuna ekizibu ku mutima, n'obeererawo mu bulumi ng'ekizibu weekiri. Kakati nze yeera eŋŋombo sijaagalira ddala, naye mu mutima mulungi nze ŋŋamba nti abafumbo buli omu atye Allah, eri essimu ye eri munne. Buli omu atye Allah abafumbo ku ssimu ye eri munne. Wanga nyinza okugyesonyiwa naye tya Allah, biki ebiriku? Tya Allah, baani abo bonyumya nabo okutuuka ku leve eyo, n'otuuka n'okubeera nga ndi wano nga naawe oli wano, tuli bafumbo naye nga oli ku muntu mulala nnyo nga nange ate ndi wano. Tya Allah abafumbo buli omu atya Allah eri essimu ya munne oba eri essimu ye ku lwa munne. Wa min salbiyatiha nashir al-isha'at al-kadhiba wal arajif wal abatil. Najimazeyo point. Wa min salbiyatiha idha'atu al-awqat. Kigaziwa okwonoona ebiseera, tekinologi ono naddala ku ludda luno olwa social media nga twonoonye ebiseera. Abantu emirimu gibafuddeko, naddala mu abakyali abavubuka emirimu gibafuddeko wallahi lw'amasimu gano. Kasitoma najja wooli ne bizinensi zitufuddeko awo, oba wadde olina bizinensi yo nga watandise okubikkula essimu eno, kasitoma asobola okujja n'akubuuza n'omuddamu nga tomulabye namulaba, ng'omuddamu okyalina kyoliko wano, n'omuddamu agenda okulaba tobiriiko, n'agenda ku neibawo, n'agenda ku dduuka eddala anti mangi. Oluusi n'oyogerayo kimu naye n'ogiramuuko. Getutuuse n'okuleeta mu masijidi gano. Juzi nalaba mu kutuba ng'egenda mu maaso nga awatisapinga n'agizaawo, bwamala n'agivuunika, waita akaseera n'agivuunula, kutuba egenda mu maaso. N'akonayoko katono, ndoza n'aweereza ka message oba n'addamu, kyokka ali mu kutuba. Kakati ku bino ebyokumala ebiseera ate kyo kiyitiridde. Abaana emirimu gibafuddeko, customer care tekyaliwo, emirimu gya ofiisi gifwa, saavisi tezitambula, oli ku ssimu. Omuntu omwaniriza ng'omugenyi wo, omurisiivinze ekituufu mugenyi bakugambye azze n'omwaniriza, kakati ate okyayagala kumaliriza, aba akyayogera n'odda ku gundi wano ate n'abanga ddayo bambi buto, kwegamba ne tubeera awo. So okwonoona ebiseera kinene nnyo olwaleero mu tekinologi ono. ومن سلبياتها الطعن في الشخصيات العلمية أو الدينية أو الاجتماعية. kyonna kyogedde dda nti okuteeka enziro ku bannaddiini, ku bannabyabufuzi, ku basuubuzi mu bufumbo kiyitiridde nnyo ng'ekibi mu by'oku tekinologi byaleese. N'ekirala okwonoona ssente. Kakati mmwe mukyali bavubuka wano, osanga omuvubuka tasobola kuyingiza $300 omwezi, nga tasobola kuyingiza $300 nga yeekoleredde, naye nga aspendinga $20 ku ssimu omwezi. Nimba nyinza okuba sirimba bannange, abantu beeraliikirira nnyo, abantu beeraliikirira nnyo data nga tali ku ssimu ne bwaba tannalya mmere. Sikulimba kubanga alina message ze zayagala okugira, naye nno nga banyumyaki bibuuziboozi. Naddala abavubuka gundi wabulirawa kyokka kaana ggwe, bintu bya kaana ggwe naye nga sente zigenda. Kati ono developinga ddi?
omuntu alima kasooli eka namba n'agitunda nga ekizibu kye kyakufuna simu efaanana bweti esobola okumuteeka ku WhatsApp. Enjala talina kyalina naye nga awulira ayagala essimu eyo n'atunda kasooli emitwalo 10 zonna n'azigulamu essimu eka namba. Kati ku ludda lw'okwonoona ssente kiyitiridde. Mwegendereze tekinologi mulungi naye ayonoona ssente, naddala ate ku ludda luno olw'empuliziganya ayonoona ssente. Wano oyinza okusanga asembayo okuspendinga ssente entono 1,000 olunaku gyemitwalo 3 omwezi, naye ofuna mmeka? Naye nga abalala bali mu 5 olunaku 15,000 za spendinga gyemitwalo 15 omwezi, n'abalala basinga waawo. Naye gwe balirira okusinza ku nyingizayo n'enfulumyayo ku tekinologi awo n'egyolaga mu maaso n'ekyokoze ku ddiini. Saagala kwerabira kano nti tekinologi ono atujje nnyo ku Allah, kwegamba atulagajjaza nnyo ku ddiini. Mu bimu ku bibi byaleese alagajjaza nnyo ku ddiini. Waliwo omuntu asobola okumala omwezi mulamba nga tasomye ku Qur'an, naye nga tasobola kumalako ssaawa nga tabikudde ku WhatsApp ye, era nga obweraliikirivu abeera nabwo nti wallahi okuva jjo sinabikula ku WhatsApp yange, nga mweraliikirivu olwekyo, naye nga si mweraliikirivu nti okuva jjo tannabikula ku Qur'an. Mweraliikirivu okuva kati wiiki namba tabikula ku WhatsApp ye, ayina messages ze za miisinga. Kubanga kati oweranda ayinza okuba yamuweereza ne muganda we oli ali e Masaka bayinza okuba balina message bamuweereza, kati message zange nyingi z'emiisinga, nga mweraliikirivu okufuna messages ze za miisinga, naye si mweraliikirivu kubikula Qur'an kufuna messages za Allah za miisinga. So nga ate wenzirya kuva jjo tonnabikula ku Qur'an, olina messages z'omiisinga, naye oli mweraliikirivu nnyo lwa WhatsApp. So tulagajjadde nnyo ku nsonga eyo. Nga maliriza, tekinologi ono alina ebintu bingi byalanga ku ludda lw'eddiini. Tusobola omulabirako ne twongera okutegeera eddiini, ne twongera okutegeera Allah, ne twongera okutegeera ne kiyama nti gyeri. faman yamal mithqala dharratin khayran yara. Olwaliro omubbi akubba kiro ne bagenda ne bakebera ne balaba buli movement si zonna. Waliwo omusajja juzi yatubbako essimu awo ku Odi Kampala, naye yajja mu ngeri ya style, yasooka neyeebakiriza nga ne nanyini ssimu yeebase neyeebaka okumpi naye. Bwe yatuuka ekiseera nga anaatera okuzibba neyeevulungula bwevulunguzibwa ati n'amusemberako era n'ayongera neyeebakamu. Olaba steps ezo zonna, ne steps ezifaanana bwe zityo ku lunaku lw'enkomerero Allah agenda kuzireeta. Wallahi steps zonna, kubanga tekinologi wuwe, naye atulagako nti n'ebirala bisoboka. Kubanga omulala ayinza okulagajjala ng'aga nti nekyenakola mu myaka egyedda. Kaakati bwe yeevulunga, bwe yatuuka bw'ati n'akwata ssimu n'asooka n'aziteeka mu nsawo n'alyoka asituka. N'asituka, kyokka bwe yasituka n'atunula bw'ati mu kamera, ddala nno efeesi n'agiragayo naye nga tamanyi. Era ne tugobera steps ezo zonna okutuusa omuntu bwe twamufuna. N'olwekyo steps ezo oba ogenda mu bwenzi, step esookera ddala Allah ajajjiraba era ajajjireeta ku lunaku lw'enkomerero. faman yamal mithqala dharratin khayran yara. Nga kalungi ka step konna kewateekinga ng'ojja mu ddalasa wano, Allah ajja kkalaga ng'oyingira mu masigidi wano nga kalungi. waman yamal mithqala dharratin sharran yara. N'akabi kewakola oyingira mu loogi nga mwogerezeganyaawo ngotta akaaso busitepu obwo bwonna Allah ajja buleeta ku lunaku lw'enkomerero. Kamalirize njagala okumaliriza nga mbakubira omulanga nti tekinologi ono aleesa ebirungi n'aleeta n'ebibi, naye buvunanyizibwa bwaffe nga umma, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi
watanhauna anil munkar. Muli kibiina ekirungi Allah kyeyajjayo mulagirire empisa ennungi n'okuziyiza emize. Emize egitambula mu tekinologi ono ffe tulina okugiziyiza nga abasiraamu, ffe tulina okugiziyiza nga umma. Olwekyo mbasaba nti omulimu ogwo mugukwate, muziyize abaana bammwe, muziyize baganda bammwe, muziyize community okubeera nga teyononeka nga tuyita mu tekinologi, ng'eyita mu tekinologi ono omupya aliwo. Era njagala okukubira omulanga abazadde obutasulayo gwa nagamba ng'omwana wo w'emyaka 18 abikkula buli kyayagadde nga tofaayo. Mulage nti asobola okukolera ku ssimu eyo research, mulage nti asobola okukolerako bizinesi. Muwabule nti tayina buli lwabikkula essimu, tayina kunoonya bya bwononefu, kubanga mu myaka egyo buli lwe babikkula essimu bwe batyo okusingira ddala bye babeeramu. N'olwekyo muzadde kikukakatako. Abakulembeze b'amasomero tubegayiridde abaana mwongere okubalabula mu misomo gyabwe egyo egitali gya syllabus, naye nga mukuŋŋaana ne mubabuulirira nti tekinologi ono si wa bibi byokka. Allah yamutuleetera tuyingirireko ejjana, Allah yamutuleetera tufune ssente, era bangi abafunye ssente nga bayita mu tekinologi ono. N'olwekyo bannange abasomesa amasomero mutuyambe ku ekyo, emizikiti mutuyambe emisomo egifaanana bwe giti gibeeremu. Tubebaza abathuraya olw'okubeera nga mukikoze. Twagala okukubira omulanga gavumenti esengejje, eyongere okusengejja byeteeka ku mutimbi ebigenda ku mutimbagano, n'okwongera okukozesa tekinologi okugjayo ebyo ebiba bigenzeeko nga tebisaanidde, kubanga tekinologi oyo era gyali asobola okumanya nti buli ekiyingira kiyita wano, kontrol eyo ebeerewo. Tusobole okutaasa ku society yaffe, tusobole okutaasa eggwanga. Tuleme kulowooza nti buli anajja ateekeko nga bwayagadde, buli kyonna ekize kigende ku social media. Abange eggwanga tuba tulisudde n'eddiini okutwaliza awamu. Baagaliza ebiseera ebirungi. Njagala kusembyayo kano nasembezaayo dda nti buli muntu yenna avunaanyizibwa. Gwe ovunaanyizibwa ku kulabula ku bibi, omuzikiti guvunaanyizibwa, essomero livunaanyizibwa, society evunaanyizibwa, gavumenti mu bitongole byayo ebyenjawulo, naddala ekitongole ky'ebyempisa evunaanyizibwa okulaba nti esengejja ebigenda ku mutimbagano, tuwone ekikemo ekinajja nga tekijja kusosola mubina mulungi, nga Allah bwe yagamba nti wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah yarabula naga nti mutye mwewale nnyo ekikemo, mwewale nnyo fitina eyinza okujja mu ggwanga, eyinza okujja mu nsi yonna nga tegenda kukosa oyo yekka eyali azamaanyiza, okujjako ng'egenda kubuna eri abantu bonna. Baagaliza ebiseera ebirungi ebitasobodde kuggwayo tulibimalayo bwe tuliba tufunye omukisa omulala ogulinga guno. Omusomo guno twagutegese mu Luwarabu kumpi points zonna zetuleese, tugenda kugulekera abathuraya. Anaabasobodde okugwongerayo inshallah ajja kubafunako, twagusamarayizinze inshallah mujja kugubafunako. Subhanakallah wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.